Tasa Makat. Mkwaniriza nyo mkwano gwe yali ku program Tasa Makago ne nkwebaza okubanga okyatunula paka essaawa eno nga gw'olinze si mulala nze Joanne Lule okugikutuusaako. Olwaleero tutaasaani. Olwaleero wano wennyini wennyimiridde ge maka ge tugenda okutaasa. Abaana abamu mu luggya muno balina engeri gye batulugunyamu maama waabwe. Kakati abamu ku baana abo be bajja wano mu program Tasa Makago ne beekubira enduulu nga baagala maama waabwe ayambibwe. Omwana ono tugenda mufuna atunnyonnyole maama waabwe yatulugunyizibwa atya era ayagala program Tasa Makago emuyambe etya. Amannya agange nze Maimuna Namaalwa, nga nzaalibwa omugenzi Haji Yakubu Jjuuko e Katereka Ensangi mu ggombolola y'Ensangi mu Luka wa Kiso. Olwatuuka nga kitaffe atuzaala mu maka gano. Kozi maama ono yakuzaala? Maama oyo yanzaala. Kaakati omusika, nga tutuukira omusika. Twali tuli mu dduwa, tulomba edduwa ennaku 25 mu mwezi gw'omusanvu. Tulomba bulungi edduwa yaffe, ng'edduwa egwa. Ziba ziwera saawa nga 11. Saawa emu ey'ekawungeezi. Nga bakola obukuukuulu wano mu luggya ku mmotoka. Bakola obukuukuulu. Tutudda ne maama wange ku lubalaza wali. Baani abakola obukuukuulu? Abaana ba baganda baffe. Abaana ba maama waffe oli omukulu. Kaakati munaye maama gy'ambuuza nti obukuukuulu bwaki? Bwange? Mugamba maama tofaayo. Bwe bunaaba obukuukuulu tujja kukola ki? Tujja kumanya. Tuba tuli awo tukyatudde nze ntudda wano maama atudde wali. Ng'omuwala omuganda ffe gwe bayita Fatia ng'ava eri abuuka yabuuka amadaala ago n'agwa munda n'agamba kiwedde. Kati bwamala okwogera omusika afubutuka wali agenda wali wa mukulu wa muto waffe oli amukwata bayita eri emmanju babbuluka bagwa mu ddiiro. Kyeddagala liino kye twali twagala kiwedde. Akutta ennyondo akuba wansi nze ntudde awo ku lubalaza sirina kye nkola ki? Kyendaba nga bakuba. Kyeddagala liirino maama aliwa bamusise bamututte ku ntebe bamukutte. Oli alina ennyondo, ono alina ejjambiya, omukulu waffe Sula ayagala omuwula oluyi bw'ati. Maama olw'okwetaasa okungi yabagamba nti ekintu nkimanyi naye nga yali takola ki? Kuba yali mitambo gya kumutta. Nze nagaana okuyingirayo kuba natyo maama yakkiriza nti ebyeddagala abimanyi ng'ate tabimanyi bambi nga yenna ajugumira. Maama kye kyamukizisa ebyeddagala nga bagenda kumutta. Omwamuli wali omwamuli wano akutta ennyondo nakkiriza olw'obutakola ki? Olw'obutamanya. Era nabagamba nti eddagala ndimanyi naye nga bambi yali takola ki? Talimanyi. Kati oluvannyuma ennyo bamaze okugyawo eddagala baliwadde mutabani waffe omwana wa mukulu waffe alitutte mbu agenze ddyokya. Naye nga mbutuusi nga lyali ddagala nga lyajja kutta. Okakasa wandibadde waalikwatako? Naye saalaba ku ddagala. Wabula nawulira kisonko kya Kkovu. Saamanya oba mwalimu eddagala oba temwali. Nga baliwa mutabani waffe mbu ng'alitwala ng'alyokya gye ssaali. Olutalo lutandika. Bwe lutandika ng'omusika afuluma awo. Ku mulyango waliwo mutabani waffe bamuyita Musanje. Ng'amuyita taata jangu. Naye nze nsula bubi. Jjajja ndoosa. Timwamuteeka eddagala ku ki? Ku malaalo. Naye muliggyeyo. Omusika ng'alyoka abuuka nga yeefuula akubiddwa emizimu. Mumpe kubi ngende nzigyayo eddagala. Ng'akwatawo ng'agenda kukigera wasime ne kati ekinnya we kiri. Nga naffe tumuvaako emabega nga tugera tulabe eddagala we yakola ki? We yalisimbula. Teyajjayo yadde akakoola k'eddagala. Akomawo n'enkumbi ye. Tukomawo wano. Yali ayita wano bw'ati. Wano. Manyi kitaffe yafiira awo. We yakutukira yayita wano bw'ati ng'agwa wali motoka ye yali awo nga bamusitula afaafa amayembe gamukubye we bamutwala nga tubeerawo babayise ennaku ezi ssatu nga baabo
zibalese ti mufulume enju batuba gamba situjja kufuluma nyumba nsonga kye tufulumye nyumba muli balogo naddala gwe oli mulogo nnyo ngamba gamba nti oba muyina gye mumanyi muleeta omusawo akole ki njja kukwata ku kyuma ekyo kyonna kyana abalino ba kiki nkakase nti nze ndoga amakakano nze saakulira wuno kulira Masaka nzija bugenyi lwa maama oyo obulwadde katiwaga program Taasa Makaage bayambe etya etuyambe mu butuufu ku bantu bano ekikolwa kye batukola ekyaki ekyokutugoba awaka wano ne maama waffe ng'ate maama waffe kitaffe yamulekawa naffe tuli baana tuzaalibwa wano kakati batugoba wano tulagiwa tulina gye tulaga kubanga tukuze tumanyi nti kitaffe eyo nabiru kakati bo babaagala ebyenfuna banditudde batugamba baganda baffe nafunamu obuzibu naye kantundeko ki paati emu tata amwete yalaama yalaama ayomu ne bamuwa ebibye kati eki ekibayombya kati naffe kye tubwebuuza nti oyo y'omu ku baana abajja wano mu program Taasa Makaago okwekubira enduulu nga baaga maama waabwe ayambibwe maama n'ayogerwako yennyini tugenda mufuna atunyonnyole ye yennyini yatulugunyizibwa atya ate olwo tujja kufuna n'abazzukulu abalala ko wamu n'ab'emikwano ababaddewo nga balaba engeri abaana bano gye bayisizza mu maama waabwe nze ejja nati kubayira kaakati nnali ndi wala ŋantudde abaana bange ne bajja b'ozaala kati bwe bajja ne banneezengerera mugongo abala ne badda wano n'ebiso mulala ng'alina eki effumu maama aliwa bamusise bamututte ku ntebe bamukutte oli alina ennyondo ono alina ejjambiya omukulu waffe Sula ayagala omuwula oluyibwa ati nga bagenda kumutta omwamuli wali omwamuli wano akutte ennyondo kakanye ne munnange nanneetaasa nenvaawo nenfunawe nkolaki omutuuze nansuza kati baabazaala ndiwa nze kenye nze nabalera nabanaazanga nemboolesa nenkola ntya buli kimu maama abaana b'ozaala oba abamujjawo abamujja wange abange bali tebaliwo we bagirawo biso bali wano bano bali wano bali mbali mu maaso abamujjawo we baleeta ebiso baagala okunkwata mu bulaku kati nange munnange kwekwetaasa ne mbaviira naye nga nze nabakuza bba wange nze namukolaki nze namujjanjaba nga mulwadde paka lyafa paka lyandeka wano owulidde era talina kiyamba wala nga nti nkulekedde mu nnyumba okuumiremu abaana yensonga lwaki ozze mu program Taasa Makaage muntaase bannange utaase muki mbeere nga ndi wano mu nnyumba yange mu nnyumba ki ekyakujje mu nnyumba anti nga banvu baagala okunzita nenziruka ne neetaasa nga ki ekikussa kikimanyi nange nalabira awo maama abaana bavudde buvi mu bbanga ne baleeta ebiso nga bankoowa waka bona tebanjagalawo abaana ebbanga lyonna bakulidde wano ng'obalabirira lwaki batuuse essaawa eno ne bakwefuulira nti ova waka simanyi bye kyamanya byabo kyamanya byabo nalabira awo nga banneefuulidde kakati we bajja ne bakuleetera ebiso na buli kimu wabaloopako ku poliisi nabaloopa naye ne poliisi talina kiyakola poliisi yaawe wensangi kati awo osabira program Taasa Makaage eyingirewo etya eyingirewo nga bwesobola munnange ntaase anti maama tubuulire oyagala twogere n'abaana abaagala okutta oyagala tubatwale ku poliisi oyogere nabo baabo bakubuulire naye nga webakubuulira ki bikyamu kirina kyembimanyi kati we twogerera ennyumba nsibe n'ebintu bye baa binsuulira ebweru singa tumala okwogera nabo ne mukkaanya onookomawo mu nju yo nja kukomawo mu mirembe nga tebanfuŋŋami nze ensonga enkulu yonna gye njogerako mukadde wange yatukuzizza yakuzizza n'abo bukyanga abeera wano tewali mutawaana nagumu gwe baali bakoze eki yali abakozeeko naye mu bukulu buno obubwe bwatuuseeko nga ne mungu anaatera omujjula waasobole okubeerako nobo asobole okubakolako obulabe ebyo ebyange
ensonga zino zitudde akabanga kanene. Naye nga obuzibu bw'ensonga zino waliwo ekkobaane omusika okwagala okuzza ebintu bya kitaawe. N'akozesa amagezi n'obukujjukujju okulaba ng'agoba bannyina abazaalibwa maama wa kitaawe gwe yaleka mu maka muno. Ebigambo ebyo nze kamwa koogera ne ngezaako nnyo okubatuuza mu bakulu b'ebika ndabe nga tugatta ekintu ekyo kirime kutuswaza ne bagaana okukikkiriza. Era baavaayo nga banyoomye omukulu w'ekika yababuulira ebigambo bingi ne bamunyooma ne bajja ne bakozesa obuyinza bwabwe ne bajja ne basibira nnamwandu ebweru. Nange kamwa koogera tebaagaana kuntunulako kubanga olw'ensonga nnyina ensonga mpanvu ku kitaabwe nga n'ennyumba eyo yennyini gyolaga gye bamugobamu kamwa koogera nze nagikola. Olidde n'ekijja kitaabwe kwennyini kwe yaziikibwa nze nakiteekako enkumbi nga tuli babiri ne muganda wange. Nange kennyini nalinako ekibanja kye baasooka okutunda nga tebaagala kumanya olw'okwagala okwezza ebintu bya kitaabwe. Omukyalo oyo nnamwandu baagenze okufa ng'awezezza emyaka we yafiira ng'aweza emyaka 48 ng'ali naye. Hajjati yasooka okuwasibwa mu maka muno yagenda okufa nga bawezezza emyaka 5 nga balina ebba. N'amuleka mu nju enkadde yali wano. Bwe najja ne mbatunuulira embeera gye baalimu ng'ekiyumba n'emmunyenye waggulu zibalaba ne ntuukira senga wange omu eyali ekyebando ne mmutegeeza ku nsonga z'okuzimba amaka gano n'embeera gye tulimu. Nanzikiriza n'ampa matiriyo ezaakola ki ennyumba eno. Okyalaba program Taasa Amaka.